Tebi tusomi ebigambye nti Katonda yenyini ye mulimi. And this gardener, God, takes care of the branches so that they can bear, they may bear fruit. Era Katonda ng'omulimisa oba omulimi mu nnimiro eno asaayo omwoyo alabe ng'emiti gino ng'ebibala bino bibaako ebibala byennyini. And there is no farmer or a gardener who plants and then does not expect fruit from his garden. Tewali mulimi oba omusizi asiga n'atasuubira bibala oba ensigo okuva mu kyasi.